a useful idiot navayo ne nkyogerako wadenga abamu temwakifuna bulungi emyaka ebiri egiyise mabega Balamba Rugahare yali ku TV ne Honorable Betty Nambooze. Honorable Betty Nambooze yavayo na agamba nti Balam is a useful idiot. Wabula abantu bangi mwavayo ne mukomplaininga ne mugamba nti omubaka yavumidde omuntu ku TV. Nedda sikuvuma, sikuvola, sikuyisa amaaso. Wabula a useful idiot njagala okitegere bulungi nsobola okubeera nga nkikunyonyola. Ba useful idiots bangi nnyo abakozesebwa okubeera nga munnange bateeka bannabwe wansi naye nga bo tebamanyi wabula olw'okubeera nga beenoonyeza ekyokulya ku lubatu so ne ba ending up nga babakozesezza. A useful idiot tukinyonyole tukitegere, someone especially in a public position who allows themselves to be manipulated by other people for their own purposes. Nti be bantu abali mu offices eziri public oba mbifo ebya public ebifo ebyolukale kati obanga abasawo obanga abasomesa nga bulaba abayimbi ba promoter ne bakkiriza okukozesebwa olw'ebigendererwa eby'omuntu omulala nga bo tebamanyi olw'okuba babawa obusente ne balowooza nti bali bulungi nnyo era babayambye kumbe oli abatumye obakozesa abakozesa asobole okuyisaawo ekigendererwa kye kyo kituukirire ate at the end of the day abo ba useful idiots bafundikira basuuliddwa ebbali mu kasero obanga balekeddwa mu kibira bangi tubalabye. Waliwo omusajja yali president wa Russia myaka jadda nnyo yali amanyiddwa nga Vladimir Lenin. Oyo yakozesa nnyo enkola eno eya useful idiot munnange ng'akwata omuntu kati nga bw'olaba nti bakwata omuntu nga balamu ne bamuwa ssente ne bamugamba nti genda mu bayimbi abayimbi bonna genda nga bawaayo obusente busente abadde bayimba ennyimba oba ezikoona gavumenti baziveeko abadde bayimba ennyimba ezizimba abantu oba compromising bonna bonna obabuzeebuze osobole okubeera nga obawa akasente oba gavumenti ya bye muyimbako tebiriiwo tebitwala ggwanga maaso ebitwala ggwanga maaso muyimbe ku kino muyimbe ku kiri mwogere ku kino kati nga bw'olaba nti balamu aba promoters abamu sijja gamba kati abantu nga Abitix abo promoter abaddewo nnyo kusaidi abantu wadenga ne bajjo yasoka nalya ate bo yali anaderi yagenda okulaba nga ekyamazima jalaze wafu era ne yali afuse useful idiot nga agenze lyo kubera nga akozesebwa era bo yamala okubera nga akiri yalazinga nakoma okusaidi abantu kati useful idiot si balamu yekka ate kigambo useful idiot oli abata kuvumye simebe nyiza kinyonyola obo kubera nga nkikutegeeza useful idiot ye muntu oyo akozesebwa omuntu omulala naye nga ebiseera ebisinga bikozesebwa ba politicians okutuukiriza goals zaabwe naye nga bakozesa abantu abo bennyini nnyini abamwe okubeera nga baba compromisinga obanga babajja kumulamwa. Useful idiot be bantu abo n'ogenda ne bakwata abasawo kati nga bw'olaba ono yali akulira abasawo n'agenda ekkolo ne yala maaso g'omukulembeze n'aga nti ffe tuli bulungi nnyo tuli bulungi nnyo taata fuga fuga emyaka gyonna gy'oyagala bw'olikoowa olivaako. That is a useful idiot. Oyabera useful idiot lwaki nti yerabidde nti abasawo bafuna akasente katono omusawo okubeera omusawo osoma emyaka mingi omenyeka nnyo oyita mu bingi ne bobeera ng'ofuna akasala katono nga ne mmalwaliro gyokola tewali ddagala ng'ate osoma kubeera ng'oweereza abantu nga n'abasawo bennyini nnyini okubeera nga beebeezawo basooka kusaba nguzi soko kirire kasawo ompaamu ki okubeera nga nkukolako so kati ebyo byonna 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 a useful idiot n'atabiraba wabula olw'okubanga bamusuubiza nti boyogera bw'oti ne boyogera bw'oti ojja kuba ofuna kino kati oyo yabeera useful idiot bangi tubalabye n'abayimbi tubalabye n'abeera ng'omuyimbi bagamba nti agundi agenda kwesimbawo akulira abayimbi noono agenda kwesimbawo akulira abayimbi n'olaba useful idiot n'avaayo n'alemerako n'ateekawo nnyo omubiri n'agamba nti okulonda tekujja kubeerawo oba tekubeerawo kulekeyo kwegamba ng'alaba nti omuntu yandikiikiridde abantu agenda kubeera ng'amuggya omugaati mu kamwa so nga ye akolerera mugaati mu kamwa nga yeerabidde nti eyamutuma okukola ekyo ate ye abeera alina ebigendererwa bye nti omuyimbi bw'ovaayo n'oyimba ng'otoyimbye kiyamba muntu obeera useful idiot obeera useful idiot kubanga bajja kuba kuvaano bakuyite tubonga naawe tubonga naawe bakweye emitwalo abiri emitwalo ataano akakadde kakati yo oli ekigendererwa kye kibeerenga kiyiseewo kati gwe talenti yo obeere ng'ogisse famous gy'obadde oyina mu bantu
igenenge ikendera etutumulo ligenenga likendera at the end of the day onagenda okulaba nti bachakuwero kaminga tebachakuagala ngutandiko kutambula kuwekweka mboja kusejinga bakubo obuchupa oli manipulated obera owegamba uyisibwa mwa amaaso ngato chawera tochali oli oligwe balabanga eyayimbanga ebibazimba ebibazamu amanyi ebitwale ensi yabwe maaso nga wafuka useful idiot katinga bulaba nge bantu baba kusasira bali ba amanyi neka tisawa zino uwagenda okuyimba asoka kubuza tebanku ebuchupa hausija kuyimbawo walinja kuyimbawo wanosija kulinyawo walinja kuyinyawo abantu nga balona limayinja atambula yekwese n'omukazi yamudusa mu Uganda yamutwala Bungereza n'abaana naye yenyini nyini esawa yuna planiga genda Bungereza lero mwaka guno tegugwako nga tagenze mu exile lwaki ndi is a useful idiot kubanga eva kusaidia y'abantu abantu kibali bamusuubiramu yaba disappointing n'asalawo okubiranga akola ebyo ebibye byawuliranga byayagala oba olw'okuba nti yaweebwa akasente n'asalawo akolera akasente kana akatono nga takubye torch mu maaso eri bwendi kasente wano ate omwaka ogujja ngenda kubeerawo ntya n'asobola okutambula nga bwe mbadde entambula omusajja yayimbanga ne bamukubira emizira ne bamuwaniriza nga bulwaita bamuwero kaminga esawa zinatambula yekwese endabirwamu atambula ziri waggulu lwaki because is a useful idiot mubalabe ba full figure n'abeeranga atuuka n'okweyambula naawe mulawemula n'akwata obutabo nga abusulise nga tasobola na kusoma kigambo yadde kya luzungu naye n'ayogera nnyo nga bamuleeta olw'okuba nti afunayo tusente otutinye ennyo n'ava ku mulamwa oguyamba ensi ye oguyamba abantu n'asalabire useful idiot obeerenga akozesebwa kubanga yooli amukozesa afunamu ekiki so si kubeeranga ono kyakola kiyamba ye ne famire wabula kiyamba oli amukozesa so nabeeranga ayisabye nagambye useful idiot bangi ba useful idiots mu Uganda siba promoter boka siba yimbi boka nene bahona rebo benyini nyini oba ba members of parliament bangi tubale be babalonze ngabali ku side ya abantu wabula ba maloku yitamu ne batuka mu parliament munnango lulimi ne luchuka abalala ne basirika abalala bali ogera ku point eziyamba abantu ne bachuka lulimi ne baberanga lwa bitege ne batandika okuberanga bana nagira abajjanga mu bantu ne batandika okwekweka abayogeranga ne basirika ne babulira ddala nga tebasobola kuberanga bavaamu ekigambo ya denechi yalabanga ekibiina kyogerako nga takyakyogerako wabula ng'ayitako kiyite era oyayimirirangawo ku lw'abantu naga tukole kino nga takyasobola kubeera ng'ayimirirawo why because yakyuka dda n'ali akasente n'afuuka useful idiot sikuba nti musiru sikuba nti idiot tutegeeza busiru naye okubeera ng'obeera manipulated n'okozesebwa nga tomanyi abalala batiisibwa tiisibwa n'abeera nga li manipulated n'akozesebwa n'afuuka useful idiot mubalabye bangi n'avayo naga nti bannange gw'oyogerangani ow'omusolo mwalaba bebe kulwano ku TV ku NBS TV yagamba nti gyore sonyo nyitawa musolo honarebo gyore sonyo nyitawa musolo nga yeerabidde nti is a useful idiot tosobola kwogera kigambo ng'ekyo nga n'omwana omuto n'omuntu akyali mu lubuto agula nappi ey'omwana ali mu lubuto awo musoro gendera kwekyo kyaguze n'ovayo n'ogamba MP omulamba nditowa musoro owomusoro so is a useful idiot oba is an idiot yenga ye is an idiot kubanga tamanyi tebawano omusoro nga tumaze kubeera nti osubula bintu wabula ekindaze kyogula ejiri ogula epesa lyogula ekikwanso kyogula you are paying tax oyero owomusoro so useful idiots bangi nyo sisobola kubeera nga mbamalayo naye honarebo Betty Nambooze yawakyakulabirako emyaka ebiri emabega ku TV naga nti Balam is a useful idiot teyamuvuma nti oba musiru oba muki naye wabula yaleeta ekifaananyi ekyo ekya Vladimir Lenin kyeyakozesanga okubeera nga akozesa abantu n'amalobba akozesa onono yabatanga n'okubatta bamalobba akozesa n'abajjako emirimu n'okubatta n'abatta why because they are idiots amalobba akozesa kyayagala bamalo kibakozesa yene yefunire kyene kiyitawo that's why President Museveni oba mwami Museveni atufuze emyaka almost 40 why because akwata mmwe benyini n'abasindika mbanna mmwe ne mubeeranga mwebega ne mbeeranga mmwe kenyini mwesudia ne mbeeranga mwerimbalimba ne mbeeranga mwekompromisinga yenga bwayisawe kye at the end of the day afundikiranga golo ye ajiteebye naye nga mmwe musigadde nga bwe muli n'abeeranga abaavuwaziza eggwanga ne lyavuwala kubanga omuntu nga mugagga tafugika so baavuwaze osobole okubeera nga obafuga bw'oba onoobaavuwaza beera nga oteekawo abantu b'onoobasindikira
kujukira babasulirengayo ku bukunkumukwa bawereze baramu abatwaliye ku busente abayimbi uwo busente bebekulu agenenga abagabira abayimbi uwo busente kakusasira agenenga abagabira kakati baberawo nga bavu boberanga bavu bajja kujja kuvunna bamuvunnamire banamuvunnamira nga bagende gulu nga genosale akwata sente nga waba waba abayimbi genosale nga akwata sente nga waba comedian genosale nga akwata sente nga waba promoter nga theater bazita zivao abaza nyangi mizanyo ejigiriza abantu nga batula kusawa munana ne baddamu nekiro kusawa biri nga bakera kusawa nyane batula tekichaliwo theater zite uzijewo oleta abayimbi bawone ba promoters baberenga ba promoting ebivulu buli sawa okulya ne walizi theater emizanyo jidibye ejabiranga mu amakulu agayamba abantu okuberanga gayamba abaana abato okuzimba eggwanga biberenga siri amakulu byonna oberenga kugamba bafugirawo omwenge gusale baberenga batamira nga bawo mulabwe muzi bawo obudde bazunge loji ziberenga nyingi obo kitegera so embeere eyo ne mufuka ba useful idiots naye nga yoli aisawo goloye at the end of the day nga tukiriza kyayagala ine family lobomba video nokusaba jimpere kigalo mukwano gwange ompya subscribinga ku channel yaffe soloko yanga tambula fena gwayagale duka mbitundu bya machindi kwa kunamba isimu eno wote kwa WhatsApp message baje kwa walikufunia mbwangu nyato za sura mwezi gwokoze wedidi walungi nyo opposite Haji Haruna mbiro restaurant yawo kupaka last wayonjo mwezi gwokoze gwosa sura ateranga osulo okola za chwite ya manyo. I sign out for now. Tugenda kuatagana mwaka dako. Mkuu akumata kumira mpera. Bye bye.